Kulwange ndi musanyufu nnyo olwa brand yene mpya gye baleese. Bw'ogiraba ddala eyo smartphone nga gye bagamba ddala smartphone. Ate ereese ebirungo ebipya kuba mubaddemu ebintu ebitusumbuwa. Ebyo bisumbuwa abantu bangi naye bwe babinnyonnyola wano bye bataddemu. Obiraba nga bigenda kuyambako nnyo okuggyawo okukaluubirizibwa ku bantu abakozesa amasimu. Gamba ng'ekyokuba nti esimu fast charging kintu kikulu nnyo nti ononya olinda esimu echarging ebbanga ddene bakulagawa necharginga mu kaseera katono nnyo nti esimu emu esobola n'okucharginga endala ekitegeeza oba n'esimu ng'atera power bank. We hope that together we can continue to spread this technology. This service has a 5G enabled handset. The second one is actually based on for Tekinoloiya. Tekinoloiya is a diverse finance. They are giving more customer to opportunity to enjoy our Note 30 series. Launching the SMU Yafeja by it's a Note 30 series. Ejilamu versions is satu, ene simu ya kavinyo kubanga mudachika just satu. Oba ufunya simu ngeli fully charged to about 90%. Online business generally, nunchi nyo. Era tusubira nti ensiwe genze kati. Ebintu bya kubona abona duka dawa no, dawali, ne traffic jamu, na chino na chiri. Tujja kusaba kubanga eno simu eri affordable esoboka akasente sikanji ngesimu endala atenge kuyambako ku solutions ezo zetuogeddeko neokola online business. So tujja kusaba business community okulaba nti budget tanira.